Yes, ku Progen Media atamoto Kitalo Afiride ku kitanda gye bali bamuddusiza okubanga atamoto afuna obujjanjabi nsonga ziba za mawulire wano ku Progen Media era nga bulijjo nagamba osokanga no likinga video no subscribinga omupya no commentinga endowooza yo atamoto ensonga endala eyababaka aba Nup ate kyaddaaki omukulu Abedi Bwanika kanaye ayongedde okusa akazito kumukulu Bobi Wine bwe yavuddeyo n'akakasa n'agamba nti ekituufu kiri nti ffe twasobola okuteeseganya ensonga zino abakulu abaliyo ne tusobola okubanga ate baata omukulu segirinya ne sewanyana naye essaawa zino kye tusaba oba kye twagala mwewe muba mutya okuteesa ne Museveni ate mwatu mutulonde abamu oba mulondeko omuntu omu ayinza okwenganga Museveni atule naye ku meza olubatese omukulu Abedi Bwanika ye yavuddeyo nateeka ate akazito ku kibiina kya Nup ng'essaawa zino kigezaako okwetetenkanya okulaba engeri gye bagenda okwasaganyamu ensonga eno efuuse akayinja mu ngatto olw'ensonga nti bangi ate batandise okuvaayo okuyisa olugayu ate mu mukulu atwala ekibiina kino ensonga bwe zityo bwe ziri nayenga ate saidi zeyo mawulire gaffe gembadde nkuleetedde amalala ge mawulire ag'omukulu amanyiddwa nga ate munnamawulire akola wali ate ku KBS TV FM oba giyite KBS FM kyaddaaki omukulu ono yeewa obutwa ate mutimu kwewa obutwa ne bamusanga mu budde ne bamuddusa mu ddwaliro gye yali ate mutu ng'essaawa zino gye yafiiridde nga bagezaako okutaasa obulamu bwe omukulu amanyiddwa nga Kasibante era mu kufa kwe yalina obubaka bwe yasooka okuwandiika ng'alaga nti waliwo embeera eyamusobera era mwatu embeera eno yamuleetera n'okuba nga yatuuka n'okwewa obutwa buno naye ffe tubagamba mu mbeera yonna gezaako making sure nti tewabutwa kubanga ne w'obwewa toyina solution gy'oba okoze tugezeko okwewala ebirowoozo ng'ebyo tebiva wa Katonda likinga commentinga era subscribinga.